N'abato abatuwuliriza, abazadde tubadde ki? Ekisooka, Sarah Nantumbwe eyaliko Miss Uganda, erinnya olwedde lyagenda mu Uganda yonna n'ensi ez'ebweru, bw'aba nga yayanjula omwami n'amuleeta awaka, n'amuleetera abazadde, abazadde ne bamwaniriza ne bamugabamu kye tuyita traditional marriage, ne batandika obufumbo, maama ono yagenze mu bufumbo bw'abano abatakkaanya abaana be bombi, kubanga n'oyo eyabadde nga omwami wa Sarah Nantumbwe yabadde mwana w'ono maama wa Nantumbwe, naye mwana we. Yes, muko, nkimanyi mu Buganda abako babeerako wala, bo tebakkiriza nti yajja asembere nazaala. Naye ekyaleese nazaala ono atalina kusemberera muko kumpi ng'alina mu maka ge oba ng'agenze kukyala, ekyamuleese asibe emigugu ya muwala we, atwalemu n'ebyomuko, kubanga sisuubira nti bwe yabadde apaakinga yapaakinze bya mwana we byokka, n'obwe yandibadde yapaakinze bya muwala we. Ezo si mpisa. Nze nno sijja kukittira maaso, kubanga nasalawo okulwanyisa obulyake n'okubuzaabuza n'obugobya n'ebibi byonna. Maama wa Nantumbwe kye yakoze mulimu n'obubbi. Bw'ova mu maka go n'ogenda mu maka g'omulala, n'obwaba mwana wo, n'ogyayo ky'otooteekayo ggwe kennyini, obwo buba bubbi. Yandibadde ajja mu maka muno mu mpisa ezakkiririzaamu oba eza mu Buganda, n'abuuza muwala we, "Twakugaba, ensonga eyakujja wano yeki?" Yandisoose na bwe wabaawo essimu, nga nkimanyi sirina kubuusabuusa nti bba wa Nantumbwe oyo eyali Miss Uganda ddala alina essimu. Singa maama ono kye yakoze, yakubidde mukoowe essimu n'amugamba, "Mutabani, kiki ekiri, ensonga ki eyabalemeseza okukkaanya? Waliyo ki? Ffe ng'abazadde tusobola kukolawo ki? Tusobola kubawuliriza tutya mwembi ne tumanya ensobi eri ludda wa, ne tutereeza abaana baffe ne bagenda mu maaso mu bufumbo?" Nsuubira nti ekyo tekyakolebwa, kubanga singa kyakolebwa, ate teyandibadde asiba busibi migugu n'agitwala n'omwana we. Omukyala ono eyaliko, omuwala ono kamuyita omuwala, nzikiriza nti musinze emyaka, Nantumba oyo, ekyaleetera Nantumba okugamba nti kanzireyo nsibe emigugu kyo kiki? Kati omuzadde ono, maama we eyamuwerekedde bajje basibe ebintu byo mu maka g'omusajja nga tebasoose kulowooza ku kiki, butakkaanya bwavudde wa? Nantumbwe yali amanyiddwa Uganda yonna ng'akutte bendera yaffe nga Miss Uganda.